zekogera kashabali sajja temanyi kuba kashabali abamu fochokuwa kumusino omukuba no matamaga mmana nnaye akashabali okufuna okuleta amazzi omukira gwena kuba nga kukona kumusino kuba omusino wasibuka obwagazi bw'omukazi namu abakazi abeetaaga okukola emisino dagala tulina dagala tulina banaye temwetulako tumwetulako buli kimu tukirina owiri oyagala okukola omusino kubanga omusino omunene yokoma okubeera omunene n'obagazi gyobukoma okubeera obungi yokoma ngaokubaka obwoti omusira nagokukola kuiwa amazzi naye kashabali kanyuma by the way omusajja amanyi okukakuba kubeera ddala wali ku musino manyi ogukuba bati munda si kungulu abula munda w'omusino bati yeetaaga ebisingakaawo yeetaaga okusomesebwa okusingakaawo kuba bukubi ku ssimu zaffe buli kimanja bwa okifu nze fresh love yeetaaza masaagi tukoneka obukonyi ku namba y'essimu scrub tukola body masaagi tukola full body masaagi oyagala back masaagi oyagala facial masaagi si wa buli ngeri yenna tumukola deep tissue oyagala swedish yenna masaagi gwe gowira gwe weetaaga tumukola tukoneka obukonyi yenna gwe gowira gwe weera oba masaagi si oba masaagi si hot stone feet masaagi oyagala masaagi ki waababiri waabakulu yenna tumukola kinesa okwogerako leero naku z'omwezi nga 2021 ati wenna mukimanyi kigenda bashaumaanyi vaibu egenda beera waggulu wali ebweyogerere mu masaagi pate house pate bibikini byonna nange fresh love nga bulijjo nina obeerayo ati mumanyi I'm always fresh yeetaaze ku kamasaagi ku scrub byonna ebiri ebisukkawo mubimanyi ati oluba masaagi babiddira mubimanyi bana gye bali eyo twakola emibiri gye tuli tubeesunze bannaye muleete ebyakabi okuyingira emitwalo esatu gyokka kuleka ekyokunywa ekyokulya nga mumanyi mu gye twavinge fan gye tunyumire